nebaza General Muhoozi Lugaba nebikula lino ne mama Spika Nalongo. Yes, Cool PROJOURN Media oluvannyuma ate olw'omubaka owa Bukoto South ate mwatu wali omukulu amanyiddwa nga Dr Twahah Kagabo okudduka ku Bobi Wine n'ekibiina ekyennopu neyeegatta ate ku ttiimu Muhoozi era nga gy'abadde akakalabiza emirimu gye. Essaawa zino avuddeyo n'alagira ddala okusima kweri Muhoozi olw'okumuwa emmotoka yiyo Land Cruiser Kapyata. Naye bino byonna kituufu, yalaze nti bamwagala bakola biki ne bino byonna yeerabidde nti biriko omuwendo gwabyo. Ajja kugenda akomewo ng'alowooza nnuupu esobola okuddamu mmuwa kaadi naye ng'ate mwattu tekikyasoboka. Kubanga n'abantu abamuteekamu obwesige bagenda okizuula nga bano banoonyi ba nsimbi. PROJOURN Media kamukulekere omwewulirireko. Twebaza Mukama Katonda olw'ebirungi byasusizaabo, nga bwe nabagamba nti abansabira obubi bwe basaba edduwa zaabwe Mungu akikusa mu kikusa n'enfuna birungi. Nebaza General Muhoozi Lugaba ebikula lino ne maama Sipiika Nalongo, obulamu butambula, obulamu bulinga bwe twabubala. Kakati ebyokusitwagolinga siyinza kusobola kusitwagolinga bbanga lyonna, mumanyi ekigambo kyekitegeeza kibinyuma. Ne kati bwe okosemberedde abantu ab'omugaso ne muka omuyina Nalongo omuyina ow'enkofiira omuyina ate ekirala obwoyagala ki neyanziza neyanziza.